yekka ali ku cricket ovo buli kimu kyawedde dda twabaddeyo ekiro ky'olunaku olukesezo olunaku olwa leero ng'ali mu sound check. So buli kimu enteekateeka emaze okubeera ng'ate emaze okugwa. Kakati tulindira mwe bannayuganda ab'emitima egijijidde obulungi, mwe abatasobola kukkiriza Fik Fameica fresh boy kubeera nga ekitali kirungi kimugwako mujje. Fik Fameica tulina ensonga nnyingi lwaki tulina okumuwagira, because akuze tumulaba okuva okutandikira eri gw'oyinza okuyita omulenzi n'akula n'afuuka kati omusajja ajjudde. Nali naye wano ku week ewedde ndowooza yali Friday, I think it was Friday, nali naye wano naye nga yakeera. So kakati ebintu bingi lwaki tulina okugera okwangira Fik Fameica ng'ovudde ku ebyo ebyekwaso bye tuyinza okucreatinga bo biki na biki. Fik Fameica has worked, ennyimba azirina, so alina ekyokutuwa. For the very first time ndekwaza yu musikati. Mpale. Badine unyiza. Badine mleko mpale ugusose. Kali soko mbe kusound check yoi. Alhamdulillah chajiro. Unakulwancha. Unakula ba fresh. Abali fresh peka. Tojanga toli fresh. Baba toli fresh, acha toli nyawa. Ojia. Ena sample sila be saba kendo kwa ku fresh. Omazo isa isam. I'm here because of rehearsal and I'm here to listen what's gonna happen. First of all, mwana musole ya Fik kirabika mwendi. Atena musole yange mwendi. Ate chilala, kano kachari umajika antuka abantu, kamutua wansi, ate chisemba yoye, kawa kila chakulanyi, umajiza mkuhila o mubili. Oba nkubye nyo, nkubye nyo. Paka kuhuli la mubili. Paka kuhuli la mubili. Ndi wano la Fik Fameica, ate wakuba kachari yako, kawa kila chakulanyi. Ate zinyezi la mtu ya wakila nchuka chuka. Omuntu wakila nchuka chuka. Mwagala nyo, ila Fik Fameica wamba akawanyi nkalimu ere ncha ku macholu malo kulaba filimu yo mubanda ncha bwenti ne malo jira bakodo chimeta le bulunji nyo ncha mashallah taala atenga nzija wanunga tuisao bubi era joina munji stage wajirinye kwao kuba amanyi goli bamanyi biki mukwano kwange ngokambya ali mu stole zange nange ndi mu stole ze asubire bizibu nga kabako another problem ncha era nko wola abantu mwena abe butambala musembele banda busuju ukoma nsimbi. Ntolo mwe mje mmasaka murudewo mitiane murudewo. Kawempe je yakulira mwali bate musuze wano. Mje tukole history. Kuba lero lwa Fik Fameica enjalu akabako. Ensonga bwetu bweri bane mugene mwagire fresh boy onako olwaliro mitwalo ebiri. Table ya mitwa VIP ya mitwalo etano. Table ya bukadde busatu ate tugende baninga tubinga tukola chi tumwagira kali so compare